ffe tukusoma nalundi mmanyo bweru kulawo yangu wabwe tukoero yimirira wanene wabula temunjogerera mwandibadde musirika obusungu bwe mbalinako tebumumanyi uvire mulyango ffe tuyingira oba olina obusungu oba otugubadde oba totugubadde ffe tuvuddeyo gwomanyi tujja kulimba naye twakaviiridde gye tuvudde ono tatunyega buzibu ki ali nga tawoomeddwa byennyanja byetulidde kyokka tuwoomeddwa tunywedde ebyokunywa ebiwooma naye munyeevu muzibu nzenna nzikuse mpulira n'akatuuyo katulukuse mpulira nga nzikutidde ddala naye kiki gwe nga tonyega twavudde waka wano nga tuli basanyufu naye oba takkuse bukkusi naye olulala bw'obanga tokkuse ogambanga abantu okusinga okujjulira ekkubo lyonna zojjudde musirike naye baanammwe temuli bangu ate tukoze ekiggwe tolidde byennyanja ebyennyanja tulidde bya mitwalo ebiri kyokka mwanzigyeko emitwalo gyange 5 kambuuze gwagamba mbwe ebyennyanja byebiri ewammwe mulinayo ku kidiba ekirunda ebyennyanja izo zootema mbwe ekyennyanja kiba kya mitwalo 2 gwatakimanyi nti ebintu byalinnya byonna omaze ebbanga ki okuvaako wano ewaka gwatamanyi nti buli kintu kyonna kyalinnya wamanyira kupuula basajja omanyi we bayimirira nga bakola ssente bwe nnyabo saagala onnangira empuliriza obunaku n'obwavu bulemwe ng'obboogeza ebintu ebimu byogeza lwa butamanya ekyennyanja kiba kya mitwalo 5 bw'oba wakoma okukirya nga kya mitwalo 2 kyavaawo dda ate n'ekirala batusaliddeko ne batuguliza kwena kitundu lwa nsonga bammanyi n'ofuna n'ekajuyisa ako ak'ettaano k'onywereddeko omusajja namubuuzizza n'angamba bya mitwalo ejeja 2 temunsiruwaza mukwano wagudde ku mufero yowo si waakolera gwe nnyabo obuuzizza omusajja kifo ebyennyanja tetwabiguze ku musajja ebyennyanja odda twazikoze ku mukazi kati musajja kyolabibuzaabuza gwayogera simanyi oba wataddeko mmeka gwe nnyabo olabika ofunye ebifere byakuno ebituula omwo bikireeresi by'obuuza ekyennyanja kirabika kirudde no kirya tekimanyi pulayisi kyoliko kyogamba mbu mbuuzizza ekyennyanja kya mitwalo 2 iwa kubanga ekyamazima amatuufu sigenda kudda wa bbeere ddene leero sigenda wa bbeere ddene kino genda wa bbeere ddene nunywa ebbanga lyomaze olina okwekulisa ewaka nziruseeyo lwa Solomeera nenjagala nzije kunyumyenyumyemu ng'abanywanyi sigendera ddala sigenda leero Meya naye onooba otukoze otya naawe omukazi mumanyi yandese waka mbeerewo ate agenda okudda nga siriiwo ekisoboka era tunyumyemu male nzireyo kati opapizizaki omukazi gwe wamuwasa gwe olina omutegeera tolina kutegeerera naawe Solomeera omutegeerera Solomeera bamutegeerera oyo mukazi w'ommeeya mwamulaba engeri gye yantwala ate twatuuka mu maaso eyo nanneetikka oyo gwe mulaba Solomeera muzibu nnyo nalina amaanyi nnyabo yakutwala akaguddeyo naye kati nga bikyali awo meeya luli situufu eŋŋuumi yo baba mwankuba eŋŋuumi ngenda okwekanga ngudde ku ttaka ngenda okuddamu okutegeera nga ndi mu ddwaliro naye baba mukuba naye kirungi tekuli yawangu eŋŋuumi ze nagyokkuba senate gwe wankuba eŋŋuumi eyanzirisa nyini musunsulandago wagiwulira laba akakona akakkuba n'ozirika temuli wadde ate nagamba nti yajja kukuba lumungo wakana ngolowooza nze nja okukuba naye baba wankuba eŋŋuumi eyo olimba senate naye kaakati oyo mume senate oyo alina ekiteeso abadde ayagala akikwegambire naye meeya ekiteeso kye nnina linda seneta bw'oba leeta ekiteeso ekitaliimu ŋŋuumi nabikonde bw'oleeta ekiteeso nga birimu ebyo awo nga mbaawulira sibiddamu ebyo si ŋŋuumi kati ebyo twabijjewo webyeŋŋumi twabireeta obuzibu ekiteeso kye nnina tugenda kuleeta mpaka zakwogera luzungu ndyoke nkukakase nti oyo gavana ne mu mpaka z'oluzungu tansobola kutegeere is the naturalist kasooke mbabuuze mmanyi we bayimirira nga bakola ssente mwamanyira zino ze mukuula obukuuzi Amoyo mwesonyo oba bamubbye oba bikinze kasitanze kusenze n'ekyennyanja kinkutta olubuto
banange ndiddo yaleka yatakuse mwetereze ayi totawaana tuwali kwetereza olidde okkuse ezo empisa si nnungi teri bya mpisa obwegeza olubuto woza si nnungi singa tolidde wandyogedde bw'aba ayagala namani asinze nnyo okulya nange nembuuza twabadde twagenze kukyala oba twetuteko out kulya ekyennyanja kyo kituwaddeko oba okiridde n'okimalawo weka nze ne mubantu mpulira ensonyi nga ndya naye mwobwedda muvwabira bw'aweza mbu oli wa nsonyi nga ndabye n'omutwe ogusinsimudde n'amagumba gonna n'oganuunamu bw'aweza mbu oli wa nsonyi kiriwa kyolese ku sowaani twatumalira na budde tetulina ssente endala zonna ze tugenda kuwa owulidde tetulina balansi gwe tusigazizza ekirungi ebintu obiridde we n'akabuto kaakali kakulimma nnyo soozezza ng'ekyennyanja kyennyini kyolidde tukozesezza ssente zaffe tudde mufuna ensonyi nga tuli mu bantu be tubaddemu be babiguze mukwano ffe tuwoomeddwa teze empomeddwa guno guba omulundi gwo ogusooka era ogusemba okuddamu okutuyisaamu amaaso myaka gino gye tulina tebakyatugamba tebakyatuteekamu mpisa ze tulina zimala totendeka maama toddamu tubuuza kibuuzo n'eki kikwatagana ku bya ssente kuba twavudde wano ng'omanyi kye tulazeeko oŋŋamba ng'ani eyazinkoledde oba sinze nazikoledde naye sakkute mu nsawo ng'oziwaayo tugende out singa ade omanyi nti toyagala obusente bwo bwakinaku bukuluma tewandigenze naffe bipulaani byammwe temuddamu binteeka mulula mba mugende mwekka nange ne nkugamba nti bw'olabanga tugenda nga tulina gye tulaga olekanga otugobereza oba oyita obugulu bw'owulidde kuba ffe tusaasaanya kyonna kye twagala okulya tukiteekamu ssente muyinza obutasaasaanya nga mukuula nkuule naye nze zange nkola nkole fena twatukuba nnaku gyo ffe tuvuddeyo twatuzza ate eri gye tuvudde kati tuli ku chapter ndala ye kibadde ki vani sente wonna we yazijje wakulu wa mulumye kuba zimulumye ate nga yaziridde naye zimulumye naye ate ekirala gwe nnyo bagamba nti sente tubadde ku ziso ekirungi tetwazikujje mu nsawo owulidde bulungi naye weebale kukola akasente zolulala bwotyo wabula ffe tuwome wabula tugende twebakemu ze olubuto lunzimbye bambi weebale kukola akasente eyakuwadde mugane nekyakwongere tuddeyo kino ekyennyanja kiwooma wabula mbwammwe mujooga ekyo kyangunye empaka z'olusungu ezo nzikiriza ezeetaaga kuteesebwako okitegeera twogere oluzungu seneta mulage nti ne mu luzungu takola tansobola you know the speaking of vernacular omanyi oluzungu ndumanyi kati nno gwe wayita makere naye nze nagenda newandigeya kaakati kyembuuza kati muzaagala ddi era wa kaakati naye nze kyenda tusobola otandikirawo ne leero because I can start colonization ne mulaga governor kati meya engeri gyogambye nti oyanguwa jukire wako toleseyo obutolosi yakituufu olaba otya butusitegeka ku weekend muzaagala weekendi ntegeko ku weekend nkulage nti seneta talina bye yasoma omulaga oluzungu vernacular oyajja kakasa nzinze saakoma kuyita makere ezo zo nzikiriza empaka z'oluzungu nzikiriza oba nze ntandike lindako tojajamya oluzungu tolwonoona linda ku lunaku luli tutandike mbabuuza ebibuuzo nze mbiseetinga because me am a person who is very vernaturalistic manyi oluzungu naye otegeka obwangungu toleeta bizibu nnyo obuuza ebizibu kakati ate odotya kugundi ku Uganda Revenue Authority ekitongole ekiseetinga ebibuuzo mu Uganda ate oŋŋambe tobuuza ebizibu gwanfuga akasajja okamanyi bwe kamala okutamira koogera nnyo oluzungu nawe buuza byangungu meya tokkiriza oli kutunula mu unebu setinga akasajja okamanyi kyolese kyoleeta ekyo kyangu nnyo kakati nkanziruke tulabagane ogenze njagala kwanguwa Solomera nsange gwewaka kituufu kale kakati linako meya ecupa akakacupa wabula nywa mpolampola tonywanga yaguze kale wandi mutalabika naye muleke akasatiro
Nasatira